Omuvubuka ategere kisemanya agaibwa okufumbiwa boda boda aonedde watono okutiwa abavuzi ba boda boda abakolera ku stage y'entinda abamu kutta enjala leero. Kigaibwa nti olwa abavubuka ku stage y'entinda shopping center babula ku pipi yaabwe. Kati wiiki bbiri ezisinga hadi bali yakumakya kwekola omuvubuka ono ayita ku pipi yaabwe eyababbibwako bw'akwatira ntandika okubabuzaabuza ku nnanyini y'omutuufu. Abye pichi baji be maze wiki ngabiri katumusanze nayo ngajivuga tumubuza tubuza tugambe eri kisasi tutuke kisasi bamubuza abantu batugambe bali batugate baba manyi tumukwatide najera natuzaza ntugenda njeri chiwatule ntinda omuvubuka ono wakati mukuyiwa ategeza nga pichi bitali ye nga bamulagide okutwala eri nnyo mutufu kwekubatwala ekulambiro jayongedde okwogera ebitakwatagana ekinyiza ababoda boda. Olo wazi najira, jaba gami nanyinyo ya razi nga nini watu seyo, nga biyaboliwa kutani kukubbe migo, empine samba gribune skanzonzo. Omuvubuka ono ayagadde okuyingira mu mmotoka ebadde eyita mu luguudo bwe baalira amukubira aboda boda bamulemesa olwo n'atala okwegoma emigo naye nga buteerere. Oluvanyuma polisi etuse netegeza aboda boda nga bwegenda okumwogeza nga bwe bamulekedde gwe kumuteeka ku pikipiki n'emutuusa ku polisi enajeera. Kino kinyiiziza aboda boda ne batandika okugirira polisi amafookole. Genzo kubuza ako kuba police ngaba police batugamba bamutadde jjo oyo omubi era yagezaako n'okumenya ekkomera. Kitegere kisenti omuvubuka ono yayimbuddwa olunaku olwegulo kakaluka police ku misango gy'obubbi.